Bulwa mu bukulembeze oba lwa mu kifo. Buliwo lwa mu bukulembeze bonna oba kulwa mu kifo. Ebizibu ng'ebyo bifuna. Nti mwami Museveni kyatukoze ekibi ku mentoring abantu ne bamulabirako. Ojukire kyali mu parliament. Tojikwatako. Ne bayingiza abatali babaka ba parliament ne bakuba abantu. Kyekibadde wano. Ekya parliament tuyinza okukitegeera tugamba nti okay. Parliament majority yali ya bali mu government. Naye wano KCCA ejudemu. Ekya parliament. Ababaka ba parliament balwanagana babaka ba parliament. Wabula baleta bahuliziganiza aba SFC ne bayingira parliament. Olwaleero bw'oleeta kamera. Eri kati singa oleeta ebifaananyi bya Lord Mayor byonna wadde kiteezi. Abambeera emabega nga ayogera beebo. Abadde mu nsonda nga bakuba abantu. Abatambulira ku dabo kabini. KCCA gye yamuwa. Tekiriko kubuuza. Leeta ebifaananyi byonna eby'ekiteezi. Ostopinge bye biti. Ojja biraba. Nti kyannaku nnyo ekitulwanya kye ki? Nze ndi mmeeya. Kampala akolebwa amagombolola ameka? Ataano. Sibitwangako mu lukiiko lwonna. Bukya kasasira abaawo ayatta abantu nga kkumi. Teri lukiiko lwonna bammeeya atalinze ayitibwa. Teri nteekateeka yonna baalonkinga okumalawo kasasiro mu nnaku kkumi. Teri mmeeya yenna yakufuna communication wadde kansala. Ewo tuzaayo ku meeting. Olunaku lwaleero nawandiikira speaker wange Luba nga musaba mpe special counsel zijje nnyonnyole bakansala ebigenda maaso kasasiro. Byendo bakumwe bannamawulire. Byotafunye butereevu kuva. Teri communication kuva mu political head. Era olunaku lwaleero nakkiriza. Nga segase kyengendo gamba benkola nab'emirimu. Kubanga buli gwe njogera ne bakansala message egenda mbeero si wano. Ba ero suwa ni bajitwala mbatuze. Suubi ki? Naye nnyinimu yebise kuti yango osaba bulangiti. Speaker wa district ya kaba ne ba road councilor kati atenze mayor. Ng'ekintu kyangu nnyo. Kiche watwala mu kosase. Kiche watwala mu parliament. Kiche otesa ne prime minister. Era mwasinzira ku kyogamba nti ekizibu kya bannayuganda taka. Mwami Museveni alirizinge sente. Kubanga nze manyi ekizibu kya bannayuganda olwedde tuyina ettaka eddundu. Tuyine take ekiteezi. Wane nakawa. Manya nakawuka. Kesi seji na webi hapa. Nga chienda. Yika 15. Yona butibali yogira. Kakati, tewali wai na hope. Ne wochi mbuza katika sasi lomu ina kwa magezichi. Ila maringa kubuza nti machi ndi mbuli wawa. Simuli na kwa kubanga uruenso onga. Ekizibu kya kasasi lokati. Wafunyi seo wano programu. Kutelefai ni wako CBS wako mikutuwe milana. Ngesome sa kasasiro. Tutandiko kwa ula kasasiro na kavundu. Kubanga uchimanyi vulu unji. E gwangali ya feedback aboni ya ayobu limi. Atenga kasasiro wa Afrika wa Uganda na kavundi na yasinga mwobu unji. Ngane plastik osobolo mwa ula nobu seke gorodi. Mubulaya. Bolonda akasubi. Manya wanewefe Uganda. Akasuka akachupa ye mugezi. Akalonda ye musiru ya tugamba lengera serunjo ya alonda obuchupa. Na yate Ebulaya alonda obuchupa wa plastika ye mugezi. Abusura ye musiru. Ye musiru. Elabu wakaisa mworo kanoka sura. Yeso galwachi tutekabulita lingiobo kumakubo. Buchupa si kasasi rono nakavundira. Kasasi larien na kasero. Alimu unu. Oyo nakavundira katikumuawula. Netuwa abantu esubi. Nti mumiezi mukaga. Echimotoka. Ekyuma ekigenda okukola fertilizer eggwanga lino lya buli mikijja nawe wojja mukkiriza. Kakati ekiri mu Steworo ekibalwanya kiki? Lipooti gye mugamba mu buvunaanyizibwa mwe seeke. Bulijjo twagambanga nti tekiniko batuwambye. Kati olwaleero lipooti ogiwa batekiniko. Ate bakansala eno obadde otwalayo ki? Era amawulire gagamba abamu basabirira impeachment. Era ndabula ba road councilor ebyo nambikole temuyingiza akakolyo ka impeachment. Kitegeza ne impeachment eri yali set up. Sijja gamba nti yali set up. Anti kati nkubulira omuntu asobola okutwaliriza. Gwekimanyi nti Buganda efuna okusomozebwa kungi bwe kutyo. Mu leadership. Leadership means to influence.
abantu b'otwala. So n'olwekyo bakansala balina kubeera soba. Bakansala bali soba. Era impeachment olutalo luli lwongambo lwa Allan Ssewanyana. Olutalo lwa Allan Ssewanyana lwali wakati wa bakansala ne central government. Okulwanyisa ekiwandiiko kkooti ekya kavuma. Ekyo ekiyinza okutegeerekeka. Aha. Naye luno luli wakati wa mulondo Ssebuwufu gwe bakozesa. Wakati Ssebuwufu afuuse mulondo ku Nuupu. Naye ng'ate nzijjukira bulungi nga ntya Katonda sitya gwe natuuka ku hijja. Lord Mayor okujja mu kisanja ekyasooka yagamba nga nti Ssebuwufu yakwata ebisawo okubitwala ewa Ssebaggala. N'agamba nti Ssebuwufu aina be bamalawo Sawuli yako jukira katale ka Sawuli yako atali kiseka Sawuli yako olaba wano ku Nabugabo nti Ssebuwufu balina ke emidaala bantu babi nnyo olwaliro ye minisita we ayimirira nga w'omulabye nga banne bamusaba lipooti Ssebuwufu oli seeke naye wajjanga kansala kituufu yakituuse n'okugamba ekigambo babangoba ku Nuupu bangobe ng'essimu agikubira Zahara adifendinga ekikyamu very simple. Nzolewe wa kansala wevansa wa ripoti. Eteka litukiriza. Obutagenda nze sirima andote lukubela mukanso. Nga meya wa tabate. Meya, haa. Elalu kwa kutenu iza muka kansala ino kubela mukanso. Rodi meya. Speaker jari. Speaker jari. Batuuleba kansala. Akulila business. Mukanso yaba deputy mayor. Eteka ando za litu gambe mirundi ingesa tu. Budgeti. Obane okujigula u. Ngapa era mga mwema Museveni wali. Na yate singa speaker akuwandikira. Na kusaboje. Na kusaboje. Onyonyole kunsonga nga gwe political head. Ochiwa. Echitiwa. Echitiwa. Kubanga teba nakampala balonda mayor. Neba londa road mayor. Teba londa angabino vya committee. Katona nyo. Tutelo kuulida statements eziva mu opposition. Opposition no matter the party. Ainzo kubaba DP, bani. Bekwasa nnyo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okutabangula buli kiba kigenda mu maaso. Ku mulundi guno waliwo embeera yonna eya Yoweri Kaguta Museveni oba ekibiina kya NRM. Museveni wa Museveni wajjiramu omanyi ogajjawo obutakolagana n'abanobba wa ripoti. Kuwano kati njagala ombuulire Museveni wajjiramu. Ripoti osobodde okujitwala kuba katika nkubulire ekiri ku state wall oba ekiri mu government tugamba tetukolagana na central government sicho era temwagala tete twagala naye ripoti ezigenda mu parliament road mayor zatwala ziva wa auditor general ani amulonda government president ayigigi president zakwata nazitwale wa speaker speaker okuva speaker baamulonderawa nomination ze useke ya tule ya NRM. Obo kuna kanye nani? Ripoti joo kuto kufewa auditor jenu. Goroza auditor jenu sobo kufuru maripoti. Oba AI gigi. Ngatema ze gena kwa museke. Oba iso, oba musise mwai. Tufu zabu zabangu. The Kampala Capital City. Baji tutuwa harako. Batu gamba bugamba. Eja kubanga governing authority ya ambako ku central government. Ripoti joo kuhatezo ze mugenda bulijoni yebi tabone musiba mukomiti badama ule ne mubera yo ekolebwa auditor jenu. Mwami Museveni kwa singo kusasula. Amusasula milioni anamu tano. Era akola buli unjo. Nakoma kuhulila kumukade wange muwanga. Obani yali yokati. Ai gigi alonde wa Museveni. Erebi la yulote babi kubidao babi kubidao mu state house. Speaker kilaka tu council kilaka tu parliament muntu wa government. Yabiri sivinga. Nibabi gamba bigende mukosase oba mupaka. Kati wawo wewalira okola gana ni government. Ngoli mubu yinza. Mu central government. Kwa government zili bili. Waliwo central government ni local government. Local government teli independent. Musasanya imu nyingiza yensi. Ile okola gana mtedevu. Erenda gano za feze tukole ngudo. Ne wankubadezi za World Bank. Minister ya signinga. Central government. Hii. Kati tasobola kuyomba na ED okuva ku Mande paka ku Mande. Kubanga oli wakulimbanga nti ayomba ne ED oba mulyanyama ayomba ne Town Kiraka. Teri meeting gye nsobola kutuuza nga bagiyita Division Executive Committee. Town Kiraka nga tayi. Yese kuli tali. Teri seke nsobola kutuula Central Executive Committee ya Lukwago. So
emirimo iditalimu emirimo ja mwejo naje mukola mu local government since ongoli wa NUP oli wa DP oli wa CP oina kujikola buterevu na central government ye town kiraka ani alonda town kiraka emirimo ajija mu public service kankubulire okumana tubuzabuziza bana Kampala ne bana Uganda nze gwe mpangula akalulu sirayirirawo omuntu antekera tekera okundayiza aba town kiraka yaba alonde bada andi ya umulimu gwe wuli sina kulonda teka era teka teko okulayira kwa road mayor aba idi ye town kiraka dinya lyachuka buchuza oba ndozo obuzi bwe tulina bwe tulimba limba abantu antekera tekera okulayira era nkwasa ebisumuluzo bya office ne motoka ne body room nokunambuza byonna nankwasa ne instrument aba idi era ne teka limukiriza nokundayiza kitegeeza mukusinziira mu nnyonnyolayo emirimu gyonna egiganye okutambula mu kibuga ne mu divisions gigana lwaba abazikulembera okugana okukola gana Kampala batandika okulowooza kutuluza obuti bwabanga omusolo gwabwe baguva byowinga nga ntebe gulina mwaka tale kubanga omusolo oguva mu Kampala gwe gusasula ebitundu byonna kyovola bankugamba Buganda eyina okuyingibwa mu bajeti ya KCC omusolo ogutambuze eggwanga lyonna kwati kokuba oka percentage akajja mu Buganda nga ndi road mayor omusolo ogutambuza emirimu gyonna guva mu Buganda ekyo si kirumamu naye obukulembeze obubalimbalimba nti tetukolagana n'abantu abo nze ndya Katonda MP emirimu gyemirala omulimu gwe kulinda wano agabuutikidde bagayita gatya gaffe tulina agesigikagambe olweggulo lengera segona wange lengera lopu wange lida omulengedde watabifumula ku fulo mu lukuubo nze omumeeya nze meeya owulira omulimu gwange bukozi oba balite bagenda yo kukolagana na central government gwenga meeya wetaga okolagana communication gwenjagala otwala ekyokulabirako ekyangu ennyo Kampala tuswala Lord Mayor tuyambe Kampala oyimirira ku kizimbe kino n'oyaziina Kampala yonna neewulira okugenda wali ebusega Kampala wakoma nengenda wali emutundu nensalawa ne wa mirambi nengenda emulungo nensala enakawa nengenda ebbanda nengenda wali ekagoma ngaweeyo nekatebereza omusajja gavana waanika omuteeketeeke kwata ntebe mulimu n'ebizinga katika nkubadde ku kisaawe itabweyogerere lega nambole olege busukuma kachiri ali mu wakiso olege ku bikonde mpiji mende yonna yetakaba mu mbeera gyali akoze byakoze aina enguudo nyingi nnyo obate bamuyiganya ate ye akolera omanyi RCC abaradisi bamukoleyo era ye wajja okusomesa agamba mu local government tuli maleeto naye kakati tuvudde ne kuba ED bulijjo betwekwasa bakyofa tulumbye abaffe awo tugenda kakati ndoza nga mmalirizaawo tuddeyo bannakampala batandika okuteesa teeka ku bukulembeze Lord Mayor mulungi nnyo naye si mu local government gw'osobola okuba omulungi ennyo wano naye nga toli eri mu baproducer ekituufu ekyo Lukwago ebimu ebikubya ttiimu y'eggwanga nonda ya ttiimu Manu lw'erizuula ekifo ekirungi ekya Rashford wazannya bagenda goba kati ne waba ateebayo ojja kulaba Lord Mayor mulungi nnyo mukamange mukwano gwange naye mu mirimu gy'obuweereza njagalakanakantu akatono ennyo njagala nga tukomye okuva mu kuwumulamu njagala omulonzi owa Kampala omulonzi wa Kampala abadde alondera ddala ngaafe balinga abantu abali ku opposition kino ekifaananyi kye mumulaze kimuweeki mu kulonda okuddako okwa 2026 tukomawo tuva ku terefayina eya